Essula ya 25. Isirayiri n'abeera e Sitimu, abantu ne batanula okwenda ku bawala ba Mowabu, kubanga baayitanga abantu okujja ku ssaddaaka z'abakatonda baabwe. Abantu ne balya ne bavuunamira bakatonda baabwe. Isirayiri ne yeegatta ne Baali Pyoli. Obusungu bwa Mukama ne bubuubuuka ku Isirayiri. Mukama n'agamba Musa nti, twala abakulu b'abantu bonna obawanikire Mukama mu maaso g'enjuba, ekiruyi kya Mukama kikyuke kive ku Isirayiri. Musa n'agamba abalamuzi ba Isirayiri nti, mutte buli muntu abasajja be abeegase ne Baali Pyoli. Era laba, omu ku baana ba Isirayiri n'ajja n'aleetera baganda be omukazi Omumidiyaani mu maaso ga Musa ne mu maaso g'ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri, bwe baali nga bakaabira amaziga ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkaniramu. Awo Finekaasi mutabani wa Eriyazaali mutabani wa Alooni kabona bwe yakiraba, n'agolokoka wakati mu kibiina, n'addira effumu mu mukono gwe, n'agoberera omusajja Omuyisirayiri mu kayumba, n'abafumitira ddala bombi, omusajja Omuyisirayiri n'omukazi mu lubuto lwe. Awo kawumpuli n'aziyizibwa bw'atyo ku baana ba Isirayiri, n'abo abaafa kawumpuli baali 2,240. Mukama n'agamba Musa nti, Finekaasi mutabani wa Eriyazaali mutabani wa Alooni kabona akyusizza obusungu bwange okuva ku baana ba Isirayiri, kubanga akwatiddwa obuggya bwange mu bo, n'okuzikiriza ne sizikiriza abaana ba Isirayiri mu buggya bwange. Kyonoova ogamba nti, laba, muwe endagaano yange ey'emirembe, era eneebanga gy'ali n'eri ezzadde lye erinamuddiriranga. Endagaano ey'obwakabona obutaliggwaawo, kubanga yakwatibwa obuggya olwa Katonda we, n'atangirira abaana ba Isirayiri. Era omusajja Omuyisirayiri eyattirwa awamu n'omukazi Omumidiyaani, erinnya lye Zimuli mutabani wa Salu, omukulu w'ennyumba y'abakitaabwe mu Basimyoni. N'omukazi Omumidiyaani eyattibwa, erinnya lye Kozebi muwala wa Zuuli, oyo yali mutwe gw'abantu ab'omu nnyumba y'abakitaabwe mu Midiyaani. Mukama n'agamba Musa nti, beeraliikiriza Abamidiyaani obatte, kubanga baba beeraliikiriza n'enkwe zaabwe ze baasala ne basendasenda mu bigambo bya Pyoli ne mu bigambo bya Kozebi muwala w'omukulu wa Midiyaani, mwannyinaabwe, eyattibwa ku lunaku olw'akawumpuli olw'ebigambo bya Pyoli.